Bana banyawo tokomyeyo ku Sakata Vibes Podium. Tuli wano ku step 1 enyama yaffe. Of course nga bulijjo Chef Duncan wali. Mbana yingire da mchiyongo. Era ensonga azikwasaganya. So sena koza bintu. Kyekyo. Mucho as usual. Manyi ga mugongo wali. They are representing. Yes sebo. Yeah. Ekintu bwe kigenda otambula. Yeah, nga bwe tubeera tetuba fekka. Tuba n'abagenyi. Tuyina MC Matino. Ne manya ne muyimbi we. Katampe mole. Ani? Talk to them. Bamwitani? Catalina Mezu. On Sakata Vibes. All right. Manye ga mugongo dia DJ Senior Big yakuko mutuze. To representing the fire. Yaman. Liri wali. Liri mumumanye. Liri. Kyekyo. Tugenze mu part 2. Wano baba yiwamu ekirungo. Koja buli muli atandise na butungulu. Obutungulu buli mu format engeri gye babusalamu. Yes, buli mu format engeri gye tusalamu. Ogenda mu mbuzi baba busala batya? Liri ngenda kusamba. Liri tomusamba. Liri. Aha. Obugenda buno. Nokuba ngo obwegendeza kubanga engeri gye tugenda gifumanga. Gaya nabuguma. Nabuguma. Kigambo kinti so kyogera. Mbamanyi kyakuwemula. Ate kiwemula. Nabuguma kimanyi wala n'obulwadde bayita nabuguma. Oba otoyanirira buli kadde. Obulwadde obwo omukyala bw'aba alina nabuguma tafuna lubuto. Wangi? Omukyala bw'aba n'obulwadde bayita nabuguma tafuna lubuto. Ne bw'omuddako n'omusambisa bigere. Ate ebbugumu lyo ky'omwana. Amagi gali eri. Kati ezo mboga zirimu ne ka green pepper. Green pepper. Okay. Tumati noko ya ba denwe mwanje ibintu babigire opa fambo. Tumatera bifuna. Obuda babusinga omala. Kuza opa fambo baso tero bifuna. Tumatera bifuna nnyo bino ebintu. Awan opa. Wole padem. Kyekiro. Everything nice. All right. Bino ebintu bakojja kuli muli ne kojja kuli wabweru bakola otero bisanga sanga. Bisanga nnyo lwakuba. Yes, byakwabira mu makaga buvunanyizibwa nnyo. Nenga bisanga nnyo. Sibya nnyo naye lwakuba kale enfumba yabyo. Omukulu oyo abimanyi tijejjako. Yakimanyi enfumba yabyo sibimanyi nnyo bifumba n'ennyumira nnyo birya. Bayida we kojja kuli muli abakazi abalaba eri podium yaffe yasooka bagamba nti oyinza okuwasa ddala n'obukugu bw'okozesa mu kufumba obwo. Mpasa. Takyasobola. Abakazi toyinza bakwata ensobi ku mmere ne weerondalonda. Era gafeedu wange yasookera yadduka ku lwekyo. Aga nafumbira emmere nga tetegeereka ne mugamba nzigula amanyi okusaanika, amanyi okufumba oluwombo, amanyi okufumba buli mmere. Amanyi okusiba n'oluyina. Nalowooza alimba ku birthday ne musiikira ne mufumbira oluwombo. Nangamba sisobola kuddamu kwagala muntu asinga kufumba. Ne twawuka n'olwekyo. Ebyokufumba afumba obuzibu bwaffe buli nti nnaku zino nti tetufuddeyo kulusomesa abaana baffe balenzi n'abawala. Abalenzi tubasomesa kufuna ssente ate abawala tubasomesa kufuuka bamaama. Ekiteetaagisa ekyo n'okukera mu makyo omwana omusomesa okuba nga engeri gye batambuzamu obulamu. Yes, obulamu butambula butya. Asobola okubeerawo yekka nga toliiwo. Webale. Kisinga okuba ekikulu. Kati wuuyo opa famba wuuyo musajja mukulu tuse mufumbo. Tamanyi kufumba? Siri mufumbo, simanyi kufumba, sagala kufumbirwa. Mmere ki gy'osobola ofumba? Kenzo yatugamba chai. Nsobola kufumba muwogo nga musudde mu mazzi. Nemukosa n'enywamu amazzi mbisobola ebyo. Kyekiro omuganda wange. Oli fiiti. Kakojeko miziki gwe enwe mwaje. Kiki osobola ofumba? Nze nze nfumba buli kimu muganda wange. Buli kimu. Ne wano nze Chef Cook oli ali okufumba nze mbulire byalina okukola. Nze gwe ticha wawe. Nze ticha wawe abadde. Katarina. Oli otya? Kiki osobola okufumba? Byonna pilawo. Ndi mukyala Muswahili. Oli mukyala Muswahili? Abaswahili beddira ki? Matino. Sebo. Kiki osobola okufumba? Chayo omukalu n'ow'amata. Ozi n'okusiika amagi byensobola. Ebyo bisobola nnyo. Bisobolera ddala. Alright, kyekiriwo tugenda mu maaso ntubadde ku party wa katugenze nti no waya yange eri active. Katwano zibaita final touches. Yes sir. Katogena kusama omunyo. Kusama omunyo. Omunyo nali mnokuteeka muko ku mazzi. Ku mazzi. Gunyikire bulungi. Malire ku.
Omamirire. Good. Nyaganye okusomesa. Kyova mbalinga ngamalireko. Manje yako boyina ekintu kyogambye. Nti abantu bafa okusomesa abaana baabwe. Abaana tubasomesa ekintu kimu kufuna ssente nakola ki. Nambulamu tusinga obudde. Osomesanga nnyo omwana wo bamulenzi oba muwala n'omusomesa ebintu ebikuuma omukwano nga mupya mukwano nga mugumu abantu baagalana kyagera kati era bino bye tukola singa obikolera mukyalawo amazima gennyini yayinza okugamba nafuna bw'aba tamanyi kufumba nga wa Jacob yanoba yayita kunoba era ina kutwala mugana naye omanyi bebi jigiriza kino bakikola batya naye yatya okumuyigiriza kitegeera kati byebyo ekitegeeza ne mu sex oba omanya ebintu bingi abagenda alina muyigiriza buyigiriza koja guli muli olinayo omukyala gwali oyigiriza okufumba kubakyala bonna manya gundi kubo nogaba bonna kyogesa kwana ba ex bangi yaha mbadde ngamba bonna badduka lwa kufumba bakisanga badduka lwa kufumba bagambe gwawula bwomi Maria ali afumbideko emmere n'owomerwa Maria simmanyi yani agamba Maria oga sister wange sister oyo ate oyo sister wange obuzibu yayina mama yayina obuzibu bw'emikono nyinga gigonda nnyo so nga mama tamukkiriza kufumba omwana kusaka yanukanga okulako bumonde abaana bagamba nebeera mbizi mbu mutulimbalimba nenga wazijakanana abasiraamu tusobola kubanga tulina mbizi waneeno manye ebintu bino biraba tetukola nti ndowooza buli kana kwabeera kusakada vibes olaba abantu ab'enjawulo tetuba n'abakatoliki bokka oba balokole bokka kitegera wabula tubaamu n'abantu abasiraamu kugamba buli kintu omuntu ekintu ekigatta eba nte nambuzi naye akagee nti omuntu buli wamu asanga ente n'asanga ennyama y'ente kati tugamba no Friday katulyenga embuzi yokka embizi tujja gisanga eyo abagirya abagirya naye nga buno obumonde bugenda kuki mukulu Jacob agenda bwalirira ku nyama yaffe mama gwajogera napule oyinga ngagiro jogera ojikuwawo omuga lwajinjogeza wajinjogeza ojogera kako olumuze kakule olaba ebikabyazo ebikabina naye olaba Jacob abantu abali awo emboozi gye munyumya bikana kubagiwulira kituufu naye beetaagayo emboozi gye batatya kukola ki kuwulira gye bakomadde okuwulira era buli omu yajewunyiza agamba mama nze nasawuna gye ŋŋendamu n'ebiseera ebisinga njigera mu kulomukaaga kuwulira ku bigambo by'endudde kola ki kuwulira abantu ababola abawulira ekigambo ne bakwata ku matu bw'osanga nga ne mu kisenge mu kisaawe ogenda otandika nga yeekwata mu maaso tafaayo oba onyumiddwa oba tokoze eki oba tonyumiddwa kale omukulu omusawo Tinta yagambye mumuleeta ddi ku podium ate mulekerawo omwogerera si akulembera abenzi wano mu industry tulina abantu bakafulu mu miiki bakafulu mu kukwabula omusawo Tinta agwa mu ttuluba liyire n'agamba batamanyi kusinda mukwano abamalaga nga tukakuntu awo we nalabidde ex wa Tinta gwe bayita Sharon oba bakyali bona Tinta tatera kuwangana mukazi myezi esatu oyo mupya tatera kuba n'abantu ex wa Tinta n'agamba nti akwegombye ssebo tankane gwe kenyisokodde wano eno nga bakulaba bulungi bw'olina kasheepu akalungi tayinza kunengomala nsonga nze ndi muyaaye ki kikuyisa omuyaaye anti kalinze ebintu bino nga bwogajja ku bubagambye nti nja kukola emirimu gy'ewaka yennyini anobe yekka kakuyita Tinta nze omukazi asobola ozuukuka nga buli kimu nakimaliriza omonde nawufumbe otwawa kyayayinza okusigera kati ye agenda ozuuka bwati okudde mu nga nasanga batukoze abalina kunabamu tayinza kuleka Tinta awajja buzibu wa Jacob Dankani kano bagamba kaki ke basiba kuno ku nnyama foil Ndagoli Maria ali agise silver plate agita foil era abagende ebwe batero sibamu empuuta obutawunya Jacob kibayita batya ekyo timinga osaako no timing
timing omaye bakulu awo ba celebrity no bafumira nga abaana bato kituufu all right baserebwa omukulu mwanje ngoli ne lili ndi wano ne lili embwe ya beyi nembwe sebiri mukakadde ka sente ate buli mwezi erina okunaaba ino bajigana n'omunnyo erina kulya munnyo ekituufu eri omunnyo emanyuka ebyoya yagenze nemanyuka ebyoya omukazi n'agamba banange nzijjudde ebyoya embwa yakusiza ebyoya bannange abagamba nti nno tuli embizzi mulimba era omukyala wuno mulokole eyatugulidde ennyama yambuzi si yambuzi tubabuulire oyimba music kikaki Nimba gospel music. Gospel music. Gospel music for life. All right. Ani manager? I am my own manager. All right. Ono mwana Team Catalina, of course. Team Catalina. Yali ku team yo. Tobiraba. Yeah. Then name Catalina music. Team Catalina. Wali odetinzeko muyimbi mu industry? Ate outside. Outside the industry, yes. Olinayo? Wanji? Olinayo? Esa yanchawa. Wanji matino? Yamuchawa. Banchawa bakuchawa. Bachawa nze. Kato chikwasa kajota. Kama mulungi. Amina. Yo, sini abi. Manya bagana kujya ibintu bya. Soka no furayo. Opa fambo. Hatawe. Wale chibuze chinno maruma wano. Fifi da Queen omumanyi? Nyo. Omuyita otya? Omukuta wanyinange. Mwanyoko. Ne kiva kuchaba no gamba nti mukazi wo. Buli omu ayina endowooza ye. Kyovula abatusomesanga mu bibiina ne batusomesa ne mu ansa nga baleese ebibuuzo buli omu yaddangamu bibye naye nga ate ffenna twasoma bagenda bagamba ekyakukyawaganya ne Bafana nti ayina we yatuuka otayagala tetukyawaganangako ne kati tuli kwogera ku WhatsApp wano boyi wange nnyo naye nga kakati gubadde otunyonyola byakufumba baŋŋambye ekyosobola okufumba kyokka mazzi gakunaaba ate nago sigafumba kuba tonaaba wakiri ngamba mukyala wa neighbor nampisaamu awo nampisaamu naye nsobola okuganika musana negayitamu empewo nenganaaba naye nga bali kubaako mwenna opafambo deaso Henry Mwanje gamba nti onjagala nnyo mwenye sakata vibes njagala nnyo mwenye gamba nti onjagala nnyo mwenye yagala nzezeka Henry tulwane nufe tuli mu happiness tuli mu kunywazi waini wavaayi walutaya navaayo mu mutima mulungi ate manager wagaba bagabira manager buli omu oyogedde ekirungi manager wange bamuyita Duncan dawanene nozeya bakulabe mulaiti so wasigning omuyimbi notatugamba sinza butabagamba manager odukanya mubi sakata vayo buzukusa boyo nyine ko gamenti kulo Friday wedde nzea bagamba mumjimbi wanga no kuchala kituufu Africa Code kituufu atatemba mu kwesa jasa ko muyimbi nimba zayimba imbere nyo muchalo tumusanganya aberanye kasese 40 poto kana lenze nkolera Kampala kisege yes kwega ntwe abantu bange chiko tuchikwasa kandi twesanze bakwane communication nayo bintu bino bimumalira nnyo obutekatya gano maliriza nga ensonga zonna zono naye nga muyimbi mulungi ayiba bulungi wali oyagaddeko omuyimbi omukazi omuyimbi siyagala nga omukazi omuyimbi wona alimba kamwogerere jangu Duncan jangu mbadde mubuuza wali oyagaddeko omuyimbi Duncan yes yamwagalako muyimbi ki mwogere sasa Ankonye kuwasi Kaka ankonye sija mwogere era mwagaddeko kale mwogere ntakula menji ate ngokasukayo mwimbi kita nedda oyo yamupangira gundi maaka
Ezimbiazi mani. Jamudi. Omuyimbi oli bwana kubawa. Naye yagadeko omuyimbi bambe mu disappointing. Bambi. Omuyimbi ebyo gambo byayitiro bungi. Kano kacheri kakema kindi. Akalobona. Kana akisanga kakazi kekani. Elio diski ya muko bigambo. Elio diski muyimbi. Wanje sebo? Elio diski muyimbi. Muyimbi. Ayino luyimbi. Pale ulimba elio diski. Ha. Baadaye sakata vibes. Ebuzo ayino ulimundu akolo ulimba elio diski. Tandize negopa. Elio diski mmanyi. Nengo mu rusemumanyi. Rusemumanyi luyimba lubula. Mani ga mugongo. Elio diski mmanyi. Namuulira. Alina luyimba kiro mmanyi. Tambuzo zeno. Enule mwanje. Elio diski mmanyi. Olina manyi oluyimba lwerumu? Lwebayita bati. Mpekako ku mugongo. Muzima tino. Elio diski mmanyi. Yamutegeka mu bivulo. Muganda wange. Nyimba kizo manyeze. Mpeka nze. Mpeka. Kubera nebigambo bingi. Ayogera nnyo. Olabye waliwo ne bwe bangaye gwayina omukadde naye sinze mbyogedde waliwo abyogedde. Abeera n'abakazi bakadde. Waliwo agaye nti mukadde. Naye nga alina obuyimba bungi alina mpeekaako waliwo nakali ke yansaga luli kushona ntawa. Alina yakaba ne kabayita bendegere. Menzo. Elio diski mmanyi. Tomumanyi bambi. Tayimba gospel toyinza mumanyi. Kati olabe kyemugambye nti oba olinga amatako ekisibwa dance. Banatu obulango bano kweri. Exoya. Olinga amatako ekisibwa ngo ya. Kwaza ni ekisibwa ngo omanyi. Oli aga. Bemba ngendo bayita nkuga nti wano wayina kwanyo ndi olabe X kisiro. Kati oli wati wagoba. Notali X. Alwa. Nsiba na X. Kubanga nze ndi musajja. Nzokimanyi mbere wakane nkubira X mugajo ompeeko. Itegeza abatali X. Sina X. Oba wayigambe era oba ono yayigembe era. Naba X nabo yali achayi. Acha nandi bulire ekintu kino ngenda ko ekintu kimu. Kirizanga ogane. Tubamu ne yinja ezimo. Yes. Bonga obera ku injale koja goli. Ndajako basibera ku injale. Ogambe tabana X. Talina X. Nze bonna bakazi be. Sina. Ate nga simu sira. Omuntu gwe dating atali mu Uganda. Mukuru na yasazeewo gwe omanya abazalo Hong Kong. Anti katulira. Muziza bo. Aja kuzunga. Anza metano mu Uganda madente eba butemitebereza. Wangabe totabasa kutabala. Wodo nyinga wansi. Nek kotandise. Kagame takulako takule. Kati mundango mvubuko. Yes. Ekimusumba kye kintu ekyo. Chichi. Nuze. Eno manja kimanyi. Enze Duncan. Jacob obuzibwa ine kimusumba kye. Tasalawo. Tugenda Hong Kong oba Germany oba Italy. Webale. Naye nga kyamanyi Hong Kong yakutaka ati era songa zonna naye nga ensonga tuli mu zali akulya kusakata vibes. Yes sebo. Naye nga webale nnyo okubanga oze nga tuli mu kufumba. Kati obudde oba atayiminze sawa namba. Awa namba. Okay. Kati era abasakata vibes bajja kutusanga era wali mu sosotola. Nga tuli mu kulya ekintu kya. Kale. Banganga manyi kufumba mazzi gako na nagonga teka musana ne gabuguma. Awatali yadde ekizibu n'ekimu. Enule mwanje. Lwaki wava mu Eagles? Eagles. Savaamu. Nawo mulambo umuzi. Oli waddembe okuddayo? Yes sir. Tewaliyo omusango nawe gwe bali bakwaccuse mu Eagles? Tewaliyo. Era buli kimu ekyange kyagwa bulungi, contract yange nagikola negwa bulungi. Owulira otya mulinga abayimbi oba abaali abayimbi ba New Eagles nga balwanagana? Baani abalwanyi? Giovanni Luzinda ng'agamba nti nno Grace Khan yamutwala mu kkomera era amwagaliza kibi. Grace Khan naye n'agamba amwogeredde ebintu bingi naye kati amukubyeko ekiyinja ekya Kojja Kitonsa. Eyo niyo kuyombagana. Iye. Musayi gwa Grace Khan jangu mulaite wano tubulire. Musayi gwa Grace Khan. Iye. Eyo ensonga gwoba ogiraba otya? Love wetyo. Ebyaddala? Love. Abaali mu love nani? N'omuntu. Abajamisinga Giovanni Luzinda. Gotamisinga X onava to. Sisobola naawe. Mama Beto niyeka. Mukazi oyo banna.
Anze muma X gwe missing ngato X1 ngono mu missing akolo ekintu. Nange mane X1 gwe missing. Ani omujamani. Omujamani ndisuko. Jako bogwira nawe. Komisa jayongere. X-watch tata. X1 gwe missing. Ngwe mtwale bili kasomo. Ndanga naanza kuwa missing bule bwala bafata zikira bwe yadda. Nedda mujamani. Jono. Mujamani. Ngongende akuyingidde akuyingiddemu amazi kakole kituufu oba exogo jukira noga ati X1 omanyi ono mwana ngina mutongoza ngina mutongoza ngina mugata mba Henry Mwanje awo nga wajudde ngina mugata mba Henry Mwanje wajudde ndi mu parking olwo nteka mu drive sakata vibes mujja mutoti lwaki bakuyita omwezi asiri mwezi oloza lwaki bakuyita omwezi just lwali nja kubabeera ali lwali agambye ki mbu omuwayiriza mbu si mwezi obwenzi si mwezi nembe bawenungyoga ku bantu abayina zubula yesebo live wire yesebo firebomb fire yesebo wire yesebo ali mu top 10 mu bayimbi nomubangena n'omusufu bukono okufuka omaye basanyinga gye tuyimirira ngenda okulingiza ko eno Mwanje ngamba abaniswafuka enafukawe nga kinsuseeko osasira abawala bamwetika okitegeera eno Mwanje wayagala senior big kati ngobuzibu nze mbumanyi Enule Mwanje avugana na baani baluna ba obulango butata ola nange nawe omutya president wafe twalina lyalizimwe president waffe abananyini bikolo abadde ku Sudan yesebo kati tuli mutubere eno Mwanje ze mu 10 eyo naye bana yamma abatulaba Jacob ampaira mazima matuufu mbuki amwaira ki ampaira mbuki akyogeze bakuwaira muki mbuno simayani na zubula simanya kankulage Mwanje bwafuka balina Jacob kati omusajja omutuufu nga oli ku nomo ojja mwana bwoti nokola ki nofuka ye enwe Mwanje yakola bwati eno yayisa wansi wansi nyabo tugenze ku party ogambe ki abanenya kyalimbisi okirabe naye gundi eyo wedde evaavaako gundi okirabe obwedde evaako gundi akatala ka Max obwedde akazikira abo bwangu naye bamuvumanga mutono abuyiga omanyi bankubidde esimu kanjitwale wentyo wawudde bugenzi usanga kanyingi abantu batugenda tumanyi kufumba bagenda namukola ekizibu namuleeta eno Mwanje eno Mwanje manyi tekaaka era kinaku ziteka kyaka sima bakitekaaka naye bali ensonga lakibirwawo bawewete gundi oven n'obwagazi mwana omukazi otamusima bizibu olina omusiima tuli ku final stages jukira yaganya okujja ne tugizaamu kati wano erabika eyidde kyefu kiri kitya n'akagumba kola akayidde kagumba kayidde baaba eyidde ate eno si yamuzannyo okay kati wane tusa okulya era tugenda kulya lwakuba tulina mumanyi gangongo talya nnyama sokeberako ku bumonde manyi jangu okwo osemu enkokoyo ebuyidde bulungi mbadde njagala kubuuzako Jagule muli singa okitegera nti oli mulwadde wa siriimu kikyokola oba ntegedde nti mulwadde wa siriimu
ndalikirawo eddagala mistake sugenda njo omuntu omulwadde wa sirimu otuka ekisani weekyawa baba tekiraba tukwekyawa kiraba otukuba nti no olivinga abaana bo oba abaana bogenda okuzaala because n'omulwadde wa sirimu asobola okuzaala okitegeera so kiraba otugwe kenyini okwekolamu omulimu n'omanya kikyoyagala nabirooto kibyoyina kubanga oba obuzi obusinga okusumbwa abantu kukera kumakya okuba nti no olwadde sirimu n'ogana okukkiriza amazima okitegeera bogana okukyomuzana n'engomba yagamba bw'otawa bulamu kitiibwa obulamu bukuwa ekirwadde kyo n'owa ekitiibwa wali ofunyeko mukyala n'olowooza nti akusiiza obulwadde wakikola otokyejjamu ekyo ogena sigubebiri amazima gali nti result zige mazima owekebeza omusaayi tekigwala nti ddala kituufu oli mulamu oba tuli mulamu naye nga abantu oli mufu nange ndi mufu azonga ze kiuma kimaze kugaa nti ndi mulamu awo bamulamu munnange kale toyanziza nnyo nga kamera togitwala samu njagala genda kwogera ne bali ku podium genda ku podium kale bafunye MC Martino wali osingokiza MC Martino kambuze ono mukyala wo kambulize ddala omulokole mama omulokole mwete mukwati basirimu singa omusanga nti oli mulwadde okola ki golwedde oli mulokole ate onayagala kulokoka nze ng'omuntu ye mistake esookera ddala sisobola kugamba mbu mmanyi kyenkola because tekintuukangako but of course si kintu kyennyinza okweyagaliza kati sisobola kulimba mbu nkola kino era nsobola kimanya ng'embeera yentuuseeko of which tennantuukako kati ekyo sijja kyogerako nandyagadde of course okukozesa embeera yange okuwabula abaana abawala nga nze n'abo abatannaba mufuna nengezaako okubawabulako mbu kisoboka omanyi kivuga nti mistake esokera ddala nti bapasita b'ennaku zino akuteekamu essuubi nagamba sirimu asobola okuwona whereby katonda bayibuli egamba katonda ayamba yeyambe bapasita abasinga obonye ddala ba fake pastors betulina mu uganda az'okugaa nti ekigambo kisobola okukeera ku makya kusobola yes kigambo kisobola okuwonya naye gwe nga gwe omuntu wekoleddewo kaki kyekikigwega nti katonda ayamba yeyambye oteeyamba katonda tasobola kukuyamba ogenda nosanga omuntu aga nti saba nnyo sirimu ajja kuwona kumbe ng'akulimba waliwo baleeta ettaka leza omuki ettaka libaliisa abantu bali ettaka ku biseera fiira ebbongo lutayaawo nga simu yakatandika okukyaka maama waliwo kyali wange yali okukanaga nze sirimu muwonye naye ngaomanyi kyeyamunowonya sirimu yali ku ddagala eddagala lituuka ekisenagera naye kebeza nga eddagala teriraga kawuga n'alivaako nagamba katonda amponyeza mwako nga butuse ogwaddako omanyi kyeyagamba bandoga naye nga amazima agamanyi nti omulwadde alivuddeko kati kolivaako sirimu ajja mu full swing noloka omuwulira kyova nti omuntu aba ku RVs tasobola kufunisa sirimu kituufu wandisebo nkuwulira kyoyogera Yes kwajagoli mchogera kituufu kyembuuza mukwano go yava ku ddagala ne yaka yalivaako because pastor yamugamba ogenda wona n'alivaako that means pastor batulimba bapasita b'ennaku zino 80% bafu oga kusanga pasita akola nga kawakakyaki eyo kali ewala kubanga kimanyi kimu waliwo n'akantu kenalabye obatugamba nze siniabye nkugamba nti nja kwawukanamu ne DJ Jacob nze mbulamu kimanyi ekintu kimuteri pasita akola okitegeera okukkiriza kwo omutima gwo gwe gukuwa ekyokukola omanyi nze n'ekyokukola beko kimu omukadde yajja mu ddwaliro nga mulwadde ng'abasawo bakozesa saa 8 gwa kiro omusawo n'ateeka omukadde thermometer mu nkwawa teyadde omusawo agenda neyeebaka supervisor akeera ku makyala abalwadde nga basuze n'asanga omukadde n'abuuza omukadde wasuze otya nti omusawo kuba mpadde kana akadagana enkasamu nasuze bulungi ndi bulungi kitegeera lwaki nkola ekintu bwe kityo nti okukkiriza kwo n'omutima gwo bye bikuwaki naye teri pasita awonya sirimu kino nkiddamu baganda bange nze wenkera ku makyala ntegera nti ndwadde sirimu nyinza okukubulirako kyali wange nga Jacobo
namugamba blood kyandidde okitegeera lwaki emugamba nti okunkumaakuma okitegeera nokunkubira nkusimu blood kye kiriwo kuba ye ayinza okuba nga asingako experience okitegeera naŋŋamba nti dankani tukolebwa tutya wakikole bweti nabwoti okifuna naye tebakugambanga nti gende wa pasita gundi awonya sirimu mugenda kulwala ojja osanga nti eddagala olivuddeko otandise okukola byotandikoze okitegeera ogenda okumanyiriza nga agenze mubasawo abekinansi ate nze ngamba baganda bange nti oba oli mulwadde genda ofune eddagala mu budde bagamba limire essaawa 2 limire ku ssaawa 2 ezo zennyini tosussa muganda wange bw'olimira obulungi osobola okutwala obudde bwa emyaka 3 ngaoli oli mulamu kyembuuza ekirala wali ofunyeyo omukazi muli n'owuliranga akusiiza akawuka owaniyo singa weesanga ng'olina siriimu okola ki obuzibu embeera eyo sigituukangamu singa nesanga nyina siriimu ekisooka nsooka neŋŋondera amateeka g'omusawo kyekisooka ku byonna nengagondera ekyokubiri nange ng'omuntu wabawo bye neesalako ng'omuntu oyinza okuba nga mbadde nkozesa nnyo abakazi bangi naye enzula nti olina obulwadde nkendeezaako kuba obulamu bwate bwe buba businga yesebo walesanzeko omukazi n'owuliranga akulekedde siriimu wanjisebo waliwo webaseeko n'omukazi n'owuliranga akusize siriimu kyekintukangako kubanga nze ebiseera ebisinga neekuuma njagala kondomu mu mukwano gwange nnyo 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 omuntu yenna buli bwebaka n'omukazi live nga temwekebezza bw'omaliriza okutuuka ku ntikko omutima guli gudda seekebezza okitegeera akatima kali kakola ki era osobola notoka nolowooza ebigambo ng'emitwalo egi nolowooza entaana nolowooza kesi nolowooza abaana bo okitegeera kati omuntu yenna nze kyenkubiriza abavubuka banange oba tolina budde bugenda kwekebeza funa kondomu bw'oba kondomu ate kono mutawazi bagamba ebika ate senior B ne bavubuka banange ne kondomu eyo giraba omukazi muwa obudde mu romansinge muteeketeeke okitegeera nabonya esobole okubiririra webale ekivulo kyadde ekivulo 13 Desemba ewa Mitanda mujje ensonga zino tweyongera ozittaanya kojja senior B wali okuyingira meka okuyingira mutwalo n'emitwalo 2 tembo emitwalo 5 manyi ga mugongo endi wane ali wanateekateeka nkoko kandi musajja talya nnyama atayise mu nkoko tata singa weesanga ng'olina siriimu okola ki muganda wange simanyi nakumanya abantu nulidde bangi naye nkendeeza ku bakyala namba emu nkendeeza ku bakyala ekyokubiri omuntu oyo yanfunisa siriimu wemba saamutegeera nfuba okulaba nga abawala benasembayo okwegatta nabo wembanga bankebeza mu guno omwezi nfuba okulaba nga noonyereza muwala ki gwe nasembayo okwegatta oba bawala ki benzize mu ogwo omwezi ne mubuulira wansiga akawuka ka siriimu naye oli ku ddagala awo then neesootinga nange wali webaseko n'omukazi n'owuliranga akusize siriimu yali ani bamuyise manyi ga mugongo kusakata vibes mwebase myekozo nze abuuza singa wesanga ng'olina siriimu oyinza kukola ki nsooka neŋŋamba kizze kati nenfuna ngeri gye ntegeezaamu ensi nti nfunye ebisiriimu era ntandikirawo okuganza buli mukazi owakabyanjirire Kampala ng'alina siriimu abalina siriimu sooka nembejovana ngenda eri gye batunda eddagala eri nentuula katebe neŋŋaa kati nzize wano eno njagala buli kibeire ekinyirira kati nze mbuuza wali webaseko n'omukazi n'olowooza nti akusize siriimu buli lwe neebaka n'omukazi kisooka mutwe ebyaddala ngamba mpedde naye bagamba akafa omukuto tekaluluma kale toyanza tuline opofambo right there kakati nzabuuza singa wesanga ng'olina siriimu oyinza kukola ki sinza kwesanga nga muliye kuba simuyina ate subira bana ye so ebyo bizo sinza biddamu bless nzabuuza singa wesanga ng'olina siriimu oyinza kukola ki ngenda mu kanisa n'osaba nensaba Katonda nentandika otambuza enjiri nti nina siriimu naye nfuna munnange alina siriimu netukwatagana ekiggwa soka obuulire abantu social New York eryoddi
Yayo kwa chemanye eriwa mitanda. Aha, shuyanu yo. Eriwa mitanda. Ngakumi. Atukena bela yo 13 wali padem yo. Bra yo. Adati dance. Do the dance. Everybody bend over, girl make a pose. Basuze batabe yo. Ewa mitanda muli mutabe yo. New York chiri chitabe yo. Oba fambo mbasala ko anytime wali padem. Ngakumi 13. New York tugenda kubera ku concert ye. Blessings opa fambo wali pa. Shuyanu yo keriyo. Shuyanu yo. 17 December na kwanga New York na kunsasula giranga sijagiranga. Kwanza siri muyimba. Ama bino bintu byalo. Nga 13 December wali wa mitanda, tuli wa mitanda ne New York. Tukakwa kwa muziko nanze Henry Mwanje Love Nigga. Okay. Abana ngabe. Yes, nga 13 ogo 12 twena kwera wa mitanda mu New York. Nze Duncan emtiana straight away. Kojja kuli wabweru wano kusakata vibes muje tuwage New York afuna kusema. Aha, sebo mwe basamye kozo. Siri chitya. Omugaga yabagambye sizifaya. Anti kakati ifa majje kasaba gandi kati musoke mu muze mwe mmundu. Yes. Baba wate kya ekiba kijja. Era kitutegese kye tuleetera. Bane mwetegeko lunaku lw'okubiri. Essaawa zigenda kubeera 2 ez'okumakya. Tugenda kuba tusimbudde. Tugenza okukima generali. Nakulabye postinze okuva bakkiriza omanyi bokkiriza basemyeko zate batidde nnyo oba okkiriza noga abantu tibane mundu muzise wansi ate olwokubiri nokulinda tokkiriza abantu mundu kuzisa wansi leka olwokubiri tusooke lutuuke bakugambe kuba tugambe yatugambye tulinde lwa mukago walwa sande bebano muzata byayogeddeko balafuniga basemyeko andi muzata bagenda bere bonna muzata totegeera byange entalo zonna ziba ne strategies nyingi kati waliwo strategy ejja waliwo ejja mugirinde waguze data wa mitwalo 2 ng'omanya omusajja agenda wanda omuliro naguze data wakwesizako 3 naguze data zade gundi igibita ningamba kandi n'omusajja asabule oyaze agambye tusonye wa musajja katugire ate simanyi waliwo yatugambye simanyi ensonga tukyazogerako nandonulira omuntu atumalidde data ninga kati Kenzo kimino byokola naawe lumba Kenzo yabagambye ceasefire. Yes, ceasefire. Kati muli kusizinga fire. Ngazo ngago wasizinga fire. Wabadde okoza kijja ko bo. Amanyize muli bamu ebintu bestakola. I respect my name. Okay. Ate sagala muntu ngowe yagambye ku statement ba bully. Manyi muntu kugera tunagamba ekigamba bully kitegeeza ki? Bully kubanga. Omumbi asokubera bully. Kibanga kivumo. Omumbi asokubera bully. The president asokubera bully. Munamoli asokubera bully. Kitegeera. Nti wokera kumachana okutunya bibawo bully. Kale Kenzo yabagambye musizinge fire. Ngagwe muyimbi munne. Wadde okiraba ekigenda mu maaso. Ekigenda mu maaso nade nkiraba. Singa bakwita Love Nigga mu ligwe ekikugira. Ono Love Nigga nawe. Ndinako buzibu kimugana nze siri mufumbo. Ono Love Nigga. Sina mukazi. Taina mukazi. Love Nigga. No, opafabo ona Love Nigga. Kantandike nawe. Walefunyeyo mukazi ngayagala okumuwase. Ani? Gwe. Anti mutwane ku police. Agambye ati agambe obuziza kibuziza. Walefunyeyo mukazi ngayagala omuwase. Ono era amufunye namu disappointing. Nze nge mutwane ku police. Obuziza buyina nawo bumanyi. Wali ku kamera. Yes, omanyi namu obuzibu buyina. Nekintu kyenjagala okugamba abaana abawala. Abaana abawala bandi badde bebereramu. Ne bava mu kwagala ennyo obufumbo. Omuntu waba akwagala webale soka munyumirwe ekiriwo munyumirwe love webale ebiddako bijje bibere automatic sijja kuwakana obufumbo babuze sijja kuiza n'okyono ono Love Nigga waba mwana omuwala yena gy'oli before nga tunakera ku makya kumwa mubiri gono mwetegefu okufula omukyala tukiridde woyita ebisaanizo kale ate ojjengo walefunyeyo mukazi n'agamba ayagala omuwase buli omu buli mukazi buli gwe nalifunye lwaki bakoyani andi ebimirimu wegiri omusajja agenda agambwe abakazi bagula amazzi balina ekimera bakigula mu supermarket nedda nze jjako gwe nagamba ekintu sigega amazzi gwalyogerako olina mukazi atalina mazzi ngamba olina kyaliwo nga yawulakubira esimu nagamba alina mazzi afuna bangi nga bagamba kati mbadde nkusaba ekintu eki funeyo omukazi ogwo agamba talina mazzi nze kenyini nkuwa eddagala olimuwe mu lunaku olwo nnyini akubira gambe tabu yanzijiri eddagala ndimanya eri amazzi naye nga lungi kuba lya habo
Sirewunyisa lya abazungu naye nze linjagala okuwa Jacob mukwano gwa Jacob yenna Jacob nkuwaddeyo eddagala lya muntu ogwo ery'amazzi nga talina aleko jabugulibwa bwe bakasita gamba zama nze senior bine wabago ng'olinayo omukazi nga talina mazzi nkuwaddeyo eddagala ecupa egi alina kunywa cupa 3 niyoko walina ebizibu olinayo omukazi nga talina mazzi abakazi bonna birina ntabaliramu beeyo mbalala befooti potulo abakazi bennina ntabaliramu beeyo mbalala tekikutukanga onosanga wembalalanga talina mazzi nze ndi musajja yagalibwa abakazi ssebo kati ogamba ye munjagala etya sinaba gitegeera eyo mukwano sinaba kufuna gwenjagala kale ssebo ani ate yatadde oluyimba kati ebirozo biri ku luyimba njagala nnyo abavubuka oba olinayo girlfriend ng'omuyina tomwegana sawa nga nimeko kyakola kikyamu ne Jacob kyebakola kibi nze sina mukazi eddala naawe toyina asina ali ku kamera yayina wallahi nange sirina naye nga wallahi nange sirina agambe nina naye nkyano temunjogerako kwata kamera eno bano baagala kundaba wano temunjogera nvudde ne mu kamera kikyemugezaako okuteekawo lwaki mundeetedde nze okuwulira obubi yakunkubuya wano niyo kagenda mu kivulu naye etamboza ezo bano babafeeko bano mubafireko Yakobo okoze ky'amanyi okunyumisa sakata genda mu maaso ne New York kati ono wate omupiira New York oli yakukwata New York wangise oyo New York kajambo banna abalaba sakata naye ng'emboozi Jacob zonna zaayogera za bulimba kati ono wate ekintu New York n'akikwata kati New York naye ne bakimulemesa mugema buwayiriza nze nemuddane mukati manyi mugamba nava muli kumulala nga mwira bangi kati bwetugamba opafambo abeera Dubai yasooka kuba ono yali mu kintu yagamba ali mukwano gwe budde ki omuntu bwe yaligambidde nti kati wasa omukazi najja kumpasa nokkiriza okwasakuliko time tekuliko time naye nze omukazi gwe sobola gana kuwasa omukazi najja nangamba yenno empasa nga ku akaunti yayo nayo obukadde nga 5 okugenda wagunandaga baka statement abatonoonya sugar mami abatonoonya sugar mami ati wuliriza sine ne asooka kundaga baka statement bukadde 5 okugenda waggulu awo ne tulyoka twogera awo kati ekiteeso nkirowoozaako kyeki bakikwagaza sente z'omukazi nkugambye kugambye nti njagala sente ze nkugambye ebisaanizo omanyi lwaki omukazi alinamu abeereka naye ati tebasobola mukusigulako aba akwagala mwalaali aba akwagala naye omukazi atalinaamu bwagiranga Jacob mugajja nkutwale kuwano naye nze wenjagala alinamu kati onaamulimba naki nti mutwala Dubai mbuwa teri aba wange binafsi aba yasalawo omukazi alina ku sente aleta omukono kubanga kutambula bulungi obuzibu obuliwo nti bwokera ku makya nti naddala ensangi zino ebintu byakiwa laavu etuuka ekiseera okubanga mwena muli 50-50 mwagala nkyenkalani oteekamu nange nteekamu essaawa ze tosasookera ku makya kwagala mukazi tosookera ku makya kukyalo yamitwalo 5 kati eno emwanyi buyimbi eno emwanyi bwaba omuyimbi kiba kitegeeza nti amaaso g'abakazi bangi agamutunuulidde obanga oli mu girlfriend obudde bwange bumalira ku ggwe obanga oli girlfriend atasobola yadde okungulira amafuta mu motoka yange nga sirinaamu amanyi nakino kintu omukyala yenna alinamu sente niwaba nga tozimugyeko ng'aziina nga zize anti olira aba baziina zonna nga zize okitegeera koja kuli wabweru True life experience. Okay. Wamatoba nga kona
obadde ogamba omukyala ng'alina ku ssente omukyala ina bwaba muna ssente aba tabonyabonya webale okitegeera nti omukyala oyo nga mwanje bwagambye nti bw'aba ne ssente aba talina birala birubirwa byakola ki olina kanya kintu eki musanyusa muki mu buliri onfuna ne bw'aba tazikuwa ssente nga gwolinayo zizo kiba kirungi olira kiba kirungi nnyo n'oba n'omukyala ng'abamu ne ssente mu bulamu binyuma naye abakyala bano nga gwolina omugulya abcd babuze gana we bamenya munyi nti weezimba saabulula mu mbozi ya Duncan omanyi ono maneja wuno bwekiri maneja wange oli maneja wuno ono ina experience mukyava okwogera ono junior mu experience oyagala njogera ku ki obi balina ensonga weyagala ofaanane zifaanagana ensonga ono maneja wono maneja awagira ekintu kyenayogeddeko okitegedde njagala obakubemu akafaanana obayiseemu tooki mu statement zaabwe ngenda kubuuza kino nga tatuyisa sembera wano kamera kumu abali wano abasatu kuliko ayagala omuntu atalinamu eri mu parking tisha nze ntino ki mukazi wange talinamu talina sente mukazi wange kati nze sirina era sinagenda ofuna oyagala nnyo omuntu atalinamu gyeboogera soka atezeemu kikyayogera sirina ate nayogera nti simulina Jacob golina takola olina alina sina talinamu muli kumbuzi ki olina omukyala kiki tunoza wano ekiriwo kasoka tegeza omukulu yazemu kivuze manager wono ono manager wa mwanje ono muyimbi wono balina ekiteeso kikimu nti omukazi omwavu tayagalika kituufu okukkiriza onaaze n'ekiteeso nti okkiriza okuwasa omukazi wajja okugamba nti omuwase ne mbagamba nze omukazi okukisawa zino osobola okukkiriza okuwasa omukazi singa asooka nandagabaka statement nga tonaba eri omukazi omwavu tawasika ayagalwa nnyo era teri muvubuka agenda kuwasa mukazi ono vayisi mu timu bitsemyekozo mbuuza lwaki omukazi omwavu alina ebintu wammanga bino ayombayomba nnyo webale omukazi nga mwavu mwana gyensonga omukazi nga mwavu aba n'okwagala kungi nnyo tikutuka nekusuka ekwalikukutama omukazi omwavu omukazi omwavu ayagala nnyo ebintu by'omukisa webale kuwulira kyokka nga mwavu kyokka omusajja okuba ka kigagga jjukira gwe otwala ebiseera bingi onoonya ssente ayagala obudde obusinga bwagala waka okomawo leeti ng'ayomba eva yaaba mu kuyomba omukazi omuki naye omukazi alina ssente alina ebirungi bingi ne bwayomba osobola okulinnyako oba omweguya alina ebirungi bingi omukazi alina mu ssente ye kenyini ebyomukisenge abyagala naye si nnyo oba alina okukubiriza tugeri tukole naye omwavu kasalo alingiza muwatiyo ng'enamu emitwalo eki agasala tulinamu 5 yaba agira bagikola nze era ondaba nze nsobola okukola buli kimu kyonna ng'okikolerani omukyala like nsobola okuwa respect oba buli kiteeso ky'oyo omukyala ayinamu kasente naye bulali omukyala nga tolinamu kasente tolina ngeri gyonkubira kati sawa zino ndi wane wa Jacob n'otandika okunkubira Henry jangwe waka oliwa sawa zino nzikunikiri mwana kati uno ati ngamba ki naye ono mugambira baby ndi wane wa Jacob naye sawa nga 2 maaso ngenda kuba nvuddewo nkusangawa oba okitegeera at least wewayo no wali ofunyeko atalinamu myaka giyise kwegomba kayimba era atalinamu bambi bwambeeramu enyo nannemeramu njagala mupisemu experience kubanga ensonga zammwe zonna zemwogedde ziri ziti saagala nnyo bantu tosobola kwagala mukyala mwavu omulina
niyo mukazi omwavu yani oyina abakazi amakaje abo batalina bizibu kibyakuyisa Melissa mukazi omwavu ate Melissa muwala usi mukazi oli musiru n'omusajja naye kisimo kisiru wamba bizibu kibyawasanga mukazi nange mama wange talina nakati muyina tunoze n'omusajja naye nakati muyina naye kino njagala nfune sente mumbezeewo ate ziri mu bizibu ate n'omukazi ayagala era amanya agenze kuyiiya ebintu ebidawanza byafene wansi mugaga okay naye girlfriend we tansala kirimi nze njogera bwemaliza okwogera mumbulize ekibuuzo alimwogera linnya yani watakusaba sente naye kyayinza bagamba mmwe nti ekintu kya byonna kiriba kisinia b nti love okunyuma obulungi ebalansinge buli omu kubanga alina muki akasente baamu naye abe namu temugenda kwestressinga teri mukazi mugaga alina bbuba ate abakazi abo balina ebbuba kika kyamugamba kati kyetulina okukola bakyali bantu n'omuntu ng'alinamu nze gwena talinamu naye nawe oyogere nti omukazi omugaga tabanabbuba waliwo yali akubiira kyali wange ng'ayagala banyumya olunaku lulamba naye nga yali yakamuweerezeza emmotoka kyaliwo obuzibu bwe yalina omanyi omukazi ekyomumanyiziza mu ntandiko onfuna omukazi yenna nze ne bwe mba mu girlfriend omukazi bw'omukwanya ng'omulaga nti nkwagala olunaku nsobola emirundi egi oba osobola okikuuma ng'omukubira egi lw'ofiisako mulundi ogwo kakitegeeza naye kyali waffe Jacob yali amusuubiza nga mukaseera amukubira n'amukubira bizibu ki ebiri ku bakazi abagagga abalinamu ku ssente kuba nabyo gyebiri bizibu ebiri ku bakazi abagagga banyoomi tebategeera bacunga tebategeera bacunga kangunyumiza kasitole kamu lumu nagenda nenfuna omukyala omukyala yalina ssente netugenda ku Sheraton ne balya emmere balinga 8 mikwano gye ne balya emmere ya milioni zinga 2 omanyi okulya emmere ya milioni 2 ku Sheraton okuva ku makya paka saa 2 zinamusanga nga bali mu kulya buli nangamba oh please you can pay the bill nemugamba what nze Jacob mfuna omusala milioni 2 onkukere ku makya nkusasule ku mmere just olunaku olumu nemugamba okay nanga oh Uganda nalengera kusasula nanga oh Uganda I know you people of Uganda you don't have money nanga man nga wewaddeyo oveeki emiliyoni zo yali agenda zivaamu abakazi abagagga balina ekintu kye bayita okunyooma kaba kamanyiiro teyeguya nti wakera kumanya nakwanisa ssente asobola kufuna kulipresinga nafuna enwe mwanje kubanga ssente weziri kyonna kyayagala kiri wano tunuza no kamera kumpala yange kiri wano tunuzaako eno yejjudde ate ngeri mu parking kiri wano kyonna kye bayitaka kiri wano ewali mpale agenda mu drive nti omukazi omugagga ozirabye omukazi omugagga ezabasemyekozo omukazi omugagga atuka ekiseera n'aba nga takyakuba respect omusajja ofuka omukazi kusaidie yina afuka omusajja which is bad katumira yatenda omukazi nga alina okubeera mukazi even if oyina sente mmeka oyina okusigala mu image y'omukazi omusajja muwe ebintu by'omuwa wadde omuyambako wadde olina percentage gyoteeka mu relationship as long as omusajja omusajja is a reason lwaki katumira mutula okuba nga omusajja buzibu ki wali ofunye mubasajja mukazi abalina sente obuzibu mwana babeera nze ku lwange olumu bambowa olwansonga bakisussa bakisussaamuko ye abamanyi sente yemala buli kimu oba okitegeera era nze sitera kuwangala nabo kumanyi sitera kuwangala nabo buzibu ki bwefunye mu bakazi abalina sente obuzibu obuli mu bakazi abalina sente abakazi abalina sente banyoomanyoma bayisaamu abantu amaaso ekyava nsene yabinga ekintu nze nafuna omukazi ng'alina sente nfuba nnyo nemba nezange ez'ekisajja okitegeera nti ezange ez'ekisajja bansobola saga bintu byakunyooma tomanyi ngeri gye najja Kampala gye nayingiramu Kampala nsanze ne mukulu ate sigwe omukazi alina sente tonjagala nti onjagala nnyo just obadde gy'obadde olina teweetaaga mwani munzi kitegeeza mba kikobulungi ng'okifuna mpa ekitiibwa nange nja kukwata okitegeera kuba olina sente zo fayi nange namwetono naye ate onsingako ki sente mpa ekitiibwa nkuwa ekitiibwa omanyi bano abakazi abalina sente bagenda bajogereza oba alina sente nayagala gwoboyoza ebintu okitegeera okitegeera kati mu ngeri eyo nti omukazi
bobo yagadde omuvubuka nga alina ssente nga naawe olina ssente muwaŋŋane ekitiibwa mugenda kuwangaala mulaabo naye buli waba nga towa kitiibwa muntu munno olw'okuba golowooza olinamu ssente kitegeeza kino ekintu okibala bubi aye n'abavubuka kyembagamba kiri bwe kiti nti bw'oba oyagala omukazi alina ssente baamu ne ssente okitegeera baamu ne ssente ofune omukazi alina ki tobeerawo nga tolina mwadde ebisatu ate onoonya alina ssente bajja kukumanya bakozese n'empala abo bakazi tebategeera buzibu ki bwali ofunye mukazi alina ssente sibaagala nnyo nze nina ssente esibeyiwa munya abakazi bannanga abavubuka mukole abavubuka mukole bajja bozesa nika bajja bozesa amasowaani bajja bafumbisa emmere bajja kukutisa amasefuli agasiridde abavubuka mubeere mu kiraasi nze mwana anti kati bonna balimu nnyo nga nkyeyiyo obulamu nga nnoonya bulamu omukazi yampisaako omusajja asooka nga musabire enti nampisaako omusajja asooka nga wendi nampisaako owokubiri nangamba n'owokusatu ajja kusaamuna n'ogwekiro naye namukola ki namutwala so nakoowa nnyo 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 abawala abo muno bayinamu ssente kiba kirungi nnyo omusajja nayokolera ki mane bajja kukola buli kimu so akatono koolina musajja muneeko oba obeera nako buzibu ki obwo wali ofunye bakazi abatalina ssente abo tebalina buzibu womutwala wagenda yabanga mbuzi mugwako okwata nokola ki anti omuntu yena atalina ssente ne bwoba musajja bakozesa buli kimu ne wa mukazi omukozesa buli ki so omuntu atalina ssente aba talina kyali era bagenda nange mukazi atalina ssente amenya manyi wakinkugamba bwenti ono kyagambye nti bwajonto pafambo gwe njamu mutwala eki takukkiriza kuba nabasiniya b kitegeera abakufuga bayaga kutambuliza wano kumbe talina amuki ekyo kintu jakijigira ku kyali wafaana mwita babejje ekyasola babejje ali mukazi ali musoga ebyaddala nga tamukkiriza kuba nti oba ogenda nti ajja tugeeayinamu teyayinamu kati omusajja katuliza ndi kagunnyonnyole omusajja omukazi atalinaamu bw'aba asobola okufuga ate bwotyo kati ate gwe nawe bamukazi kati anti kyangaye bwekityo nti abakazi nga tebalinamu ebo bali mukyenda mu naye ate tebalina buzibu bw'aba talinaamu era abatakola ki ne bona mugamba nsange kansanga tajja kujja kuba takola ki boda biki uba so kati ekisinga obukulu kiri kimu buli musajja munnange kolamu nemunabeera emitwalo 10 nga gijo ojja kuba ojooga abala abatalinamu oba yagala omukazi alina mu ssente nawe beeramu naki olya bw'otuuka mu bbaala tolinda mukazi kusasula biiro sasulayo ku biiro tagenda kukumanyiira okitegeera naye kasaba nti omukazi yakwata mu nsawo nasasula biiro aba agenda kukumanyiira naye nga ekisema kyenyiza bagamba baganda bange abatulaba omusajja yenna nga bwesigamye ku ssente z'abakazi ogenda kukomba n'ebigere by'embwa ajja kukomba n'ebakule kulabyo tuyanzanyo kiranga kikyo jangu wano ojja guli muli wuyo boxing day tugenda beera wano boxing day tuli ku Rose Garden okuyingira sanebeka okuyingira mutolo gumu emitwalo ebiri bani abagenda obeerayo bayimbi bangi n'abayimbi bangi ndi muntu w'abantu bakyali bangu kolo nayogerako eri abantu bafanibo ku lusooka omwaka olusooka tuli ku big zone nansana tubali tuwane bakyali bange mumwagire ekyali nga tugeramu ebintu byekivubuka ne New York ebintu byekivubuka ebya planning y'abayimbi nekojja oba oyamba buyambi bavubuka oba nawe oli muvubuka Sakata vibes wametakiga tusinkane wale kusubscribe nga wale kulaba Sakata